okulombeddwa okwebaza Allah ku ssomero ly'akabowa Hidayati Islamic School mu Kampala kulembeddwamu Sheikh Ali Zikso nga kwetabiddwako abantu bangi ddala okubadde n'omumyuka Supreme Mufti Sheikh Ibrahim Ntanda n'abakulu b'amatwale abawerako. Sheikh Zikso mu kusoma kutubasi y'abasiraamu nga bafunye ebirungi okwebaza Katonda. Allah tukutenda olutenda lwabo abamanyi nti obawadde ebyengera. Allah tukutenda era nga tusaasira abo abatakutenda wakati mu kubeera nti tebamanyi nti obawadde ebyengera. Akubiriza abazadde okutwala abaana mu Hidayati akabowa kubanga basambisa abiri omuli okusomesa eby'eddiini n'ebyensi. Emyaka mingi omuzikiti weguli, emyaka mingi essomero weliri, abayiseemu bangi nga bagasa edduniya, abayiseemu bangi nga balungi bagasa abasiraamu, bagasa obusiraamu, bagasa ensi okutwaliza awamu. Alhamdulillah ya Allah. Allah tukwebaza olw'ekyengira ky'essomero eryo. Valajuma abayizi bakuŋŋaanye ku ssomero ne basoma ddu okwongera okwebaza Katonda olw'okuyita obulungi. Sheikh Ntanda asiimye aba Hidayati olw'okubangula abaana b'eggwanga. Njagala okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'obukulembeze obulungi obutetenkanya ekifo kino okubeera nga kitutumuka kigenda mu maaso. Omukulu w'essomero lino Ramadhani gasiimye enkolagana gye balina n'abazadde gye basomesezza obukolwa obulungi. N'essanyu lingi okubategeeza nti abayizi baffe bonna bakola bulungi. Omwaka oguwedde batula abaana 86, abaana 64 bagira mu first grade, abasigadde ne bagira mu second grade. Tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Twebaza obuwagizi bw'abazadde abayizi obutatuswaza. Igasi y'abazadde okubongera abaana kubanga balina buli ekyetaagisa omuyizi okuyita. Tubasaba twongere abaana ekifo ng'omukiraba kinyirira, tuli ready kubeera nga tubasaavinga. Basomesa be tulina bamulembe ddala. Hajjati Farida Kigulu yebaza bukedde olw'akatabo ka Pasiperi kagambye nti nabo kabayambye nnyo. Twebaza Allah kuba tusobodde okusoma okulaba nga tuzimba essomero lyaffe nga we lituuse, nga twebaza wamu ne bukedde olw'okuba nti esobodde okubanga batukolera Pasiperi olupapula olwo ne lutuyamba okulaba nti abaana baffe bayitira mu kika ekyawamu. Tugenda kwongerako block okulaba nga buli class at least tulina class 3. Kasooka tulina 2 naye tusubira by myaka egiddako 2 oba ogumu tusubira nga tujja kuba buli class zirina abaana basatu, class 3 per class. So muleeta abaana mu bungi mubaleetere ddala. William Buyondo yakusakidde eggulu ku Lwakere TV.